mwana wange. Jangu. Ngweko mwana wange. Amakasi mama. Ndaba ensonga za mwanyi nazo zino bwe nazikwasaganya naye simanyi nti mwanyi nazo anaasoboka. Ndaba omuntu omukulu gwe bambuuza. Ozo mbuuza mwana muto. Naye yena omwana okulabirira. Nja kudda ku bakazi abakulu. Ndabirira owange gwe nazaala. Ndabirira n'omukazi omukulu oyo. Nafyo. Tunaakubuuza omuntu omukulu. Eryamuntu terijja mukomyawo. Omuntu omukulu yeetegeerera. Ndabirira omwana omuto, ndabirira n'omukazi omukulu. Tebijja kukola. Lyako mwana wange. Kawomu. Lyako. Twakubuuza omuntu omukulu yeetu tajja kwekomyawo. Yangu agwo omwekyayi gwe omumanyiza omumwanga talina gwe yakoze. Naye ate tewandiyogedde bwotyo kubanga nange olaba situdde. Oyo kyayi namulese ku masiga muteeko ndeke mu bikopo ffenna tunywa. Ngani amubawa? Temulina mikono oba gyalemala? Kati no jangu onnyambeko twaleyo embuzi nkomewo nteekemu kinnyo. Mukiibi! Mukiibi! Wangi n'abakiibi. Mama jangu onnyambeko. Oyo talina gy'alaga agenda kwoza bintu. Sijja byoza leero olunaku lwa Naalu yabyoza. Kale limulinza wanaavira ku ssomero we tunaaliira. Mama jangu onnyambeko tukomewo ng'olezeeko. Omusana gwabuyita mu mukazi we. Sana gwali mungi. Wabulwanako nno naye bwali bugaanyi. Ndabira ddala nga ninga afunyeemu ensigo obusigo. Era buno katolina kutereka bwansi kuba ebugasa. Binenya omusana. Wabula. Ana omusana gwase. Egenda nakikutase. Egenda tukirawa. Nze kye gwankoleyo ku kisenyi ky'okukamba yenna. Ate emboga nakwasaamu zonna. Ate bagamba waliyo ebino ebiri emboga yeki ekamukaki kamubuki omulise ne kamuje gwe kamuje talya kamuje wa birala nnyo binyoobwa alya bino byeno ku lukalu kamuje mbisenya abaayo mama wafa juze neera mu kisenyi bannange ngwa ku kizibu gundi nsanga gu esalambwa netweyoola nedda tokyalina maanyi gasa nandikoze ntya waliyo naani omulala bano batabani ba Pasikaali bannange nno tewawona ale nali era nkukwate ddala bwennyini weriri mwibanda bula nno bannange simanyi bano embuzi baazituteeka teeka bazituteeka omanyi abaana enakwana okuleekaana oleekaana ennyo mbw ate ki okola ki muzadde akoowa akoowa naye nekyekyeeka bazituteeka kuba sinaawulira mbuzi nga zikaaba njagala nokutambulamu edda endeke eyo baatugambye tumaze okugenda ewowondeka waliwo ensigo ze baleeta n'abasomesa bagenda okuva ku kibuga ezo no ziyinza okutuyamba nga tezifa nno zakugaba bugabiira naye nze gavumenti yakuno n'okutugabira ebintu ate nabyo olusi biba bibamaze nabbalemerera eyo naye bibalamu buli mwanyiza abalamu kuba bazuulula mbulanga nagwe omugomi ogwabaddu nagwo gutufuukidde ekirala bannange nti basomye mawulire leero Nabeno
Nalubega. Waje kiganda. Uwa. Nga tusenze okulwayo nga naye tayina kiddamu. Nango okusanga. Munange. Mugyebale. Kale se. Nawe gyebale. Eradde? Eradde se. Otya? Yendi. Oli otya? Otuli mpola. Ye. Munnange wajja ddi? Najja omwezi nagwona. Oludde kuno. Ibannange, awiwo mmwe kati ani abeera? Mulamu wange ne bawala be n'omulenzi. Bw'oli nabo? Yese. Ye kale. Ono mukyala Kiganda y'omumanyi? Mukyala Kiganda mumanyi. Yese. Igize oludde kuno. Buli kajanjalo mususa. Mpola mpola. Baba, nze kangende woomuluka. Mala okumulaba endabe ku nsonga gye boogeramu. Kale taata naye tolwayo. Atufaayo. Nja kuba. Kale Kiganda. Kale zambi. Ye. Madam. Yesebo. Bluetooth now. Karibu. Kiki ime? Mulabi. Kiki? Oli otya? Gyendi nga bwondaba ogamba oti. Yeba naye Kiganda amutegeera oti. Kiganda tanti nakulira kuno. Nokwekwafe. Saaba nga simumanyi. Kifunyemu obuzibu. Kaakati lwaki wanzirukako? Ku kibuga. Nkunoonyeza buli wamu nga sikulaba. Yonna gye twatambuliranga toliiyo. Kati bye twatambulira gyo by'otandise okuleeta ne mu kyalo. Okudduka nali n'edduka by'amabega by'oyagala okuzza mu kyalo. Aneddayo nkubuuza bubuuza. Nze ebitondetera bizibu kati waba watatuwulira ng'obyogera eby'omu kibuga. Soko ekite wabimugambako. Nedda mama bimugambe engeri gye yawasabu. Bye biba bikulese tudda wange. Asisobola kubanga bye bindeese. Baleeteyo obulala tususe. Najjemba! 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 Emmere teyidde. Lwaki toleeta emmere? Emmere teyidde. Mama eyidde. Jula emmere oleete. Najjemba! Kale gwe ng'okuze. Eradde nnyabo. Endi nnyabo. Oli otya? Nange okuze. Genda ogira emmere ogireete. Mama yeebale kulabirira. Gwe imu. Olubuto lwo. Ebyolubuto byo. Lubuto kirombuuza. Naye luli lwe wafuna atuli mu kibuga. Nakugambako nti mu kibuga nina olubuto. Naye nomunaye waalizeeyo ze saagala kuntabulira maka. Kyova nze nabaddukako kiki ekyo by'oleeta wano essaawa zino. Kati singa omwana wange akuwulira. Amaze tulaba nga agenze. Oyo omwana omukulu ayinza n'okubeera ali ku nsonda n'abiwulira by'oyogera. Oli mwekazi mulungi. Leka naawe olubuto lwa John. Okimanyi wavaayo nga ndutegedde. Mbuki. Nti oli lubuto. Neekugambako n'obula. Amasimu n'ogajjako. Newe wali osula n'ovaawo nga tokyanoonyaako. Nga nkunoonyeza ki kye wali ongattako? Kasa twasobola okutambula. Naye nze bye nabivaako dda. Nabyesonyiwa dda. Nina mwami wange ne twazaala dda abaana. Era saagala okomyewo mboozi ya kibuga wa. Ate omumanyi.
Mfanana ki? Nfaananira malayika empya nga yakatonya ku nsi kuno. Si bannange. Nze nalwadda nfaanana malayika eyakatonya ku nsi. Wallahi. Bwe teweetunulako omundabirwamu neweeraba. Wabula ngenda guutula ogwo oguwala. Nakalyango. Nakalyango. Jangu mwanange. Tulaka. Akati kusomera eyo. Obadde toyina bikusumbuwasumbuwamu. Somero tewabadde wali. Tewabadde wali. Kyoyagala okuŋŋamba emyaka gy'otuuseemu eyo gwe tolina baana bakutawaanya ku ssomero eyo. Teri yadde obulenzirenzi obukulimba. Saagala nno nnyonoonekeko mwana wange. Ebyannayiga kuno obiwulira. Ebyannayiga obiwulira. Saagala ofuna embuto. Sini ey'okunawa gimaze. Yadde ssente teziriiwo bulungi, naye olina okulaba nti kakati ebijanjalo walabye nabyanise. Ebinyeebwa tugenda bisoola bye twabaddemu. Tulina okuyiiya ssente okulaba nti tuweeyongerayo mu n'emisomo gyo. Kitegeeza olina okuteekamu obugumiikiriza. Saagala nnyo nnyonoonekeko. Saagala ofune embuto na bulenzi bwakuno obw'oku kyalo obuukebuuke nabwo. Olina okweyongerayo n'emisomo gyo. Naye gw'omuwulira kati ebimufaako. Nayiga afuuse ekizibu ku kyalo. Buli omu ayogera ku nayiga. Buli omu ayogera ku nayiga. Ono ayogera ku nayiga. Naye bw'otyo bw'oyagala obeere onswaziswazi. Njagala obe mukazi mugumiikiriza nnyo tunoonye ssente sizoni tugere ogikungula nga ssente tuzifune tulabe kye tuzzaako. Naye saagala obuukebuuke na bulenzi bwakuno. Saagalira ddala ondaga ekifaananyi kibi. Njagala obeere omuwala omulungi ku kyalo ow'empisa ayogerwako. So si ku bya kunswazaswaza onswaziswaze. Kati mmanyi n'obba tumakuluzi ne mulwayo muba mukolayo ki? Mudda mu mizannyo gy'okuluzi. Nze omutima tegumbaamu kuba emize egibeerayo ngimanyi. Ngimanyi mujja kudda mu kubuuka n'obulenzirenzi mubuuke n'obulenzirenzi ku luzzi ogenda onswaziswaze nzenna. Naye nkubuulidde ddayo okola emirimu gyo. Naye weegendereze ku bigambo bye nkugambye.